olwaira bantu ba Kabaka okuva mu masaza mwenda okubadde Buluuli, Singo, Busujju, Busiro, Kyaddondo, Buddu, Mawogola, Kyaggwe ne Buvuma be bakunganidde mu bimuli bya Bulange Mmengo okukiika embuga mu nteekateeka ya Luwalo Lwange. Waliwo ne certificate endala enteekateeka eno etayiddwako ne bannabyabufuzi nga bano Katikkiro Charles Peter Mayiga yabatikudde oluwalo luno. Kati wabula omwezi gumu gwokka bannayuganda bakkira obubokisi balonda abakulembeze abajja, kyokka bano ow'omu mbuga abasabye okulonda abakulembeze abatawagira kuyiwa musaayi. Twagala okufuna abakulembeze abafayo ku byenfuna. Omuntu mu bulamu bwo wa bulijjo gw'okulembera ayimiridde atya? Twagala okufuna abakulembeze abafayo ku bulamu bw'abantu. Bwe mba mulonda, mulonda abo abalina emiramwa egitugasa wano mu Buganda. Mu ngeri emu Katikkiro alaze obwennyamivu olw'engeri ebitongole bikuma ddembe gye biyisamu bannansi, kyokka n'asaba abantu ba Kabaka okwekuuma ssennyiga omukambwe. Sitwagala bino mbu ensi egula mirambo. Ejaani ogugwo oba gwa mwana wo. Uganda tesobola kubeera bw'etyo ne tutereera. Era okulwanyisa COVID tekitegeeza kutta bantu. Katikkiro Charles Peter Mayiga asaba abantu ba Beene okwettanira entikatika z'Obwakabaka nti engeri yokka Obwakabaka yabugenda okudda ku ntikko. Era mwenna abavudde wano bwe muddayo ewammwe, abantu mubabuulire nti Katikkiro yagambye nti COVID gyali, temuteekamu byabufuzi, COVID ye gyali. Ago ge mazima era tta. Abaami ba Kabaka okuva mu masaza agakulembeddemu enteekateeka y'okukiika embuga baloopedde Katikkiro embeera gye bayitamu ku masaza ge bakulembera. Oweekitiibwa Katikkiro, mu Busiro tulinamu abalwadde, tulinamu omwami Kizito, omwami oyo yalwala kansa. We tutera okulya ekyemisana nga tuli mu Luwalo, tuli mu Tafaali, mwami mulwadde, nsaba nga Obwakabaka tumusabire nnyo kuba yalongosebwa kansa wa kalulwe. COVID yatusubya omwoleso gwaleete otegekedde Busujju ogw'obulimi n'obulunzi. Oluwalo lw'omulundi guno lwetabiddwako ne bannabyabufuzi ab'enjawulo nga bano baweze okulwanirira ensonga ssemasonga ettaano. Nze ndi wa kibiina kya National Unity Platform, naye abatutemula bagamba nti ffe tukole fujjo. Si kituufu. Abatukolako effujjo baamala kujja ne bazinda ofiisi zaffe ne babbamu engoye zaffe ne bazigabira abazambaddo zikoleramu effujjo. Singa twali bakozi ba ffujjo, ndowooza twandibadde tuli mu buyinza olwaleero. Naye twasalawo obuyinza tugenda kubutwala mu mirembe nga tetulumizza muntu yenna okuggyako abo abaagala okutulumya. Nze nga Kaaluwanga ebyange obimanyi. Ogwange sikulwanirira, sikulwanira bya Buganda wabula okulwanirira ebya Buganda. Neera nkomyewo nga bulijjo. Nzijjo mpa omukisa. Ndi mu lwokaano. Ensimbi ezisubye mu bukaddaana ze zireeteddwa abantu ba Kabaka okuva mu masaza mwenda mu nteekateeka ya Luwalo Lwange. Poosiano Mukibi agesigika mu ddiiro lyo.